kuwaza bang ikukwa gamba ki yali kukalibulo nyine kukuyepanka obusa joyo biru life eh yepa yepa rauda teyajira ku venom teyajja ku venom yagambe wabanako yagamba kagana wabana. Mifo yabanako teyajja sebo chokanga yemunako asemba a sebo msaja mundani that is for another day ajagamba nabagamba tunadde kampalanga mutuogerako olaba msaja mugaga ah omanyi mulimo omuntu abeya ne personality mugaga ku mutima ne mubyaddala okay ne mubyaddala okay anga kati mulimo ababeya ne sente na yenga obado ogena kumpa bya kusimba tengendo okogera omanyi zi nalaba mukaso mulimo omuntu okubeera nga ye nga bagamba yakulya mu sente kati nga yepanga kati yakasuku yakulya mu sente kale asobola kuwa vibe ya okumutuukirira nebo bela naye era okimanya nti bintu byagamba nti simanya abana ku biki akyogera mu ngeri ya kusaaga alinga aganchecho kati ye mwenyini ye kuba mwenyini bintu byayogera nolowooza nti bajja si bya konti naye agenda olabira nga takikoze okitege nagamba bantu kino ekisaati kyenkubye sebo kyagune era nga yakiguze sebo sebo zayogedde ene nga tweyasedde bwesia nga yakiguze sigenda yeyomba naku era n'atajja teyajja obwana koko ate nga yaliko agenda ogula ebyokunywa donizera yaliwo tosobera ono omuwulyako ekintu kyonna kyonna nga tomulabangako nga naffe abantu abasinga batu receiving eyo okusinza ku ki kyebalaba ne kyebasengejja naye donizera muntu mulungi nnyo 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 nga gye nkomeza era nga kasasengensi ayina abantu nga abalina omutima nga gwalina akuterawo embeera nti mwenkana ate nga temwenkana kwegamba anyumya n'omuntu alina nusu 10 mu mpale naye nga alina obuwumbi bwa sente naye nga discussion eflowinga bonna banyumya balinga abatudde mu doketi yemu kwegamba ye muntu gwenda byenga sente n'ensi teyikyamumalamu tuli mu kiboziboozi kya Sunday ne kati wanomba ne lukyapo kati wanomba nani balista timo ndi ne balista timo tuli mu kiboziboozi kya Sunday tugeza kukutambuza kyeyo n'okunyumyamu nawo ali eyo byetunyumiza babikusanyusiza teka comment wansawo ogambe ekyo nange nakiyitamu bwe watosanyuse Gewe na yebu chani ni dara. Hey. Yeso niwe. Sakoza akola. Nindu la sakoza. Yeah. Omanyama watu watu mara kemi. Hey, uvage ndala veka suku na yeba ina state of national address. Kuku wazabang. Kuku wagambachi. Jali kukaribulo njine kuku yepanka. Obusa joyo. Mbiru life. Eh? Yepanka. Yepa rauda. Teyaji ila ku venom. Teyaji ya ku venom. Yagambe wabanako. Yagambe wabanako. Kagena mifo yabanako. Teyaji sebo kwa chokanga ye munako asemba sebo msaja mundani that is for another day ajagamba nabagamba tunadde kampalanga mutuogerako olaba msaja mugaga ah omanyi mulimo omuntu abeya ne personality mugaga ku mutima ne mubyaddala okay ne mubyaddala okay anga kati mulimo ababeera ne sente na yenga obado ogena kumpa bya kusimba tengendo okogera omanyi zi nalaba mukaso mulimo omuntu okubeera nga ye nga bagamba yakulya mu sente kati nga yepanga kati yakasuku yakulya mu sente kale asobola kuwa vibe ya okumutuukirira nebo bela naye era okimanya nti bintu byagamba nti simanya abana ku biki akyogera mu ngeri ya kusaaga alinga aganchecho kati ye mwenyini ye kuba mwenyini bintu byayogera nolowooza nti bajja si bya konti naye agenda olabira nga takikoze okitege nagamba bantu kino ekisaati kyenkubye sebo kyagune era nga yakiguze sebo sebo zayogedde ene nga tweyasedde bwesia nga yakiguze sigenda yeyomba naku era n'atajja teyajja obwana koko ate nga yaliko agenda ogula ebyokunywa donizera yaliwo neera sebo ye yagano yeparawuda kukulaki weparawuda nnyo kitegeeza lebo gye yeesetingamu ddala gyalimu agiri kyeŋŋamba wali badekawo n'ogamba nti nzawo sisulawo naye nga just okyogera for the gallery okay bakasuka ebbanga yonna lyaze e Dubai tasula nkumi before byenzi era tagoberayo gamba olimba abeera eri kusala business be ne mukutambula tambula era atambulira ebyo lwakuba kalira n'omuntu gwa connectinga naye omuwala yandipozi winindagire naye era alinnyo mu bifo byeyo
Ah, tuogede bingi tuve. Nenga Bible yali nungi. Msajja mulungi ayina buzibu. Zena mwagala nyo anko koko. Bible yali nungi. Ne anko basima. Anko basima. Anko basima yajja newerede. Awo tujja genda. Nasanga ngandi kubolani. Tujja byogera tuli kuli kapwe. Mika kati ulileza. Andi kati mboze dandise. Tuve. Just flow with that. Tuve. Yanjula shosebo. Tuatandise dashio, teni kwa anjula. Teni kwa anjula. Okay, okay. Nenga Anko Basima, I made peace with Anko Basima. Taina buzivu. Just the twality tuwe tegela. Taina buzivu. Nganange serve tegela. Yali kudute. Nganange ngandi kudute. Nganange uli kudute. Katinezi kilashi inga. Nenga msajia mulungi, yanga mpe nanga. Ngomu binomu polisi. Umu watayagala muna kole. Taina tabu. Taina tabu. Taina tabu yande. Olava Anko Basima, Rakuba sio ya galagana, sio jiteke, sio jite, sio jite. Kali tugeende. Sio jite. Tugeende. Sio jite. Professor. Professor. Aliwaladi nyo, nae afunamu nyo. Nza njine jindutumuche na higa, mubiintebe vyona vyona. Ila Anko Basima ne muja yolo, nengamba, omsaja mutu, ava mutu. Na ava mulabe Uganda, nga kutateke chikono. Ava kuprotoko. Ali kudute. Kwa hivyo nizira, inakagambo kia yogi, anagamati. Anti kakati olaba baliyo tujanga bali ku protocol ne manya anti kwero lai uba kuteka ke chikono donzera tanyega kubanga akimanyi bwanaga manti ababa katatiba abaze kolachi okitegera ababa chabalese so Anko Basima taina problem yaba inokola cha inokola buterevu nebo gene Kampala munonyeko Kani Anko Basima? Yeah. Anko Basima siya, sinza puta mnoni. Mui, ha, newane zako gena kunyumiru wako. Doni achari ye Kampala. Doni achari ye. Mwino Shabada. Ha, siroo zante gali na ajiba. Mwe kate Kampala taiba bidala. Eh? Bovanga wano, katinze kankupulia, nepala udia wano. Newe ntuke Kampala, nange ninja munyu. Siso wala kusanga doni ya gali ya doni zera Kampala. Nomalaga jiguamo. Nomalaga jiguamo, kule kanga doni mwenyini ya ngambie zaka. Yangu tunyumiru. Nebo njisanga, hai nga. Mama jakuita. Taina problem. Mama jakuita, zeka nkuli de, this time around, naso ulo kufuna ko, yo close up, nedoni zera. Bakocha. Bakocha, msaki yonu bakocha. Yere tunawa kugenda ye. Doni zera. Nizo koge langa proto kutamanyi. Kadika kuhuli ye stu. Kato yategira kwa bakocha. Amazimagari inti. Walawo muto sobera ono muuri yake chintu chonna chonna nga tomulabangako ngana fe batu abantu abasinga batu receiving eyo okusinza kuchiche balaba ne kibasengeja na yedoni zera muntu mulunji nyo nga jenkomeza era nga kasa sengensi aina abantu nga abaina omutima nga gwalina ye akutera we mbera anti mwenkana atenga ti mwenkana waba kwegamba animya no muntu aina nusuru 10 mu mpale Nenga ino wumbi wa send. Nenga discussion ni flowing. Bonaba nyumi ya balinga watu demu doketi yemo. Kwa kamba, ye muntu gwenda bienga send nensite icha mumalamu. Kwa kamba, donizela wabaya ugera na fezaka. Nga mbutu ya wani tudano, wutu nyumi ya ne donizela. Era high five weziva, yoru wali werukulachi. Kwa kamba, ali so down to earth. Ate donizela, ye muntu alina send zadala. Sijia kogera nyo kusukao, neja sino, buobo yeyo weita muga gambo inamu senti. Wachida vieko, zenachida valuriro ya soko kujia. Banabana basaga, gwe bladi, buobo yeyo rozo lina senti tano, tonakola, donizela. Kati nino mtu gwe mpulie nyaba, tukibogira kenyo juye teza wede, muulira nyo, nga wamogira ko, neka tisinaba kumutegera nyo chigenze wa, ne donizela ina senti, ezadala. Juye teza weda ina senti. Ezadala. Ina senti na ye senti, ina senti juye teza wede. Aho, aweru. Abakaga banasangala nyo kubogira ko ransonga, tumanya chiza kubawo. Ainzo kujia, ate nga wamogira ke vigambo vya taya gala. Nolinya mukisa kogo kufuna akasente na ye. Tumuleke? Tetusobola kumuleka pe tukolera abantu. Thank you. You deserve that in a sense. Mm. Na yo manyi kati timo kan ku example and wait. Nti timo ina sense. Ne sende jo sije sende zo genda okugenda mbo sanzo omuntu omuweyo ekido just like that. Obo sanzo kanjogere ku sente ezili manageable zo sobolo. Tyo sanzo omuntu no muwaya 100.
just like that because that is something you can do at any given moment. Ebali laba kuzukusiza mutulo 100 esobola kule magaba muntu bwechiri naye tojigabaga baransonga nti ozibala inzo kwesanga 100 eyo okugamba inzo kumpisa mu kintu bwechiti kya usege kakati njia kugamba nti sente za Juliet za wende zinzo kubanga ziri chi mwezi tu aina sente nyingi nenga zili majebo lezi na projections zebi ntubia zili nokola weba renyo so ila wajanga na kuocha manya it was planned tate la kora vigwate vila tara ze antingenda gende Dubai timoyo nja kumuwa yo milioni zange satu zaka mweyo satu katiyo mtu waja mami wobo javalida au katini kudoni zela katini nina mtu omulala katine sala darish na ya ina sente na ye siroo za nti nino rakuwe ya mpade sente minundi minji ya mpade sente na yo mtu kwenda vienga agawa sente nga techiri kuplan ya doni zera katenga ebintu bya vila soso kola vyoka vyoka ziba zipulumye nyingi kadoni zera kwa wali murumu juu kila chia kola ti just nga sivi aliku sivi abadeko katika nkubuli doni zera okumpa sente simani wachali mu plani oba nedda tekyali mu plani neja situanya mbozi yava wala twanyumye mbozi mu mbozi na abake kintu chaya gadde na ngo manyi nenda kuwa zino kongerezeko olwo okogerecho kanguwe yo kino nga sente zaagaba mukwano gwange zigula poloti ekampala na edo ni sente za wawiru chapote zako la chiroto naangaliza anju oa yee yee nye mtu wa za madinisa nye tu waandaga soko doni zela ngena mulaga ngena ndage vipana njini sana na ema njini njabi musindiki langa maliliza elange na mga amba doni sente zoze wampa zizo za agendao walai sija kulima mama ndaga nja kulaga waliwo mwana kupila kova na yagamba waliye kibubuka chile yo Dubai amanyitu engana amanyitu engana chafunye mu TikTok bakazi na chi agambe bintu bibiri bakazi na chi bakazi bana fame oja kugwe chigo oja kugwe daru abantu amwe tusa na bayo kogera onange one surprise nga enyumba na jiraba mayanja nani manyumba what do you expect no wangamba kari kakuuze chibuzo chi mayanja we wano mu Dubai maze obanga chi maze obanga miaka 5 na jabiri 18 ne nkolo kuva 2018 paka 2019 2 mbamalizo kola kati kuva 2 paka to date ne kozesa oya bulungi bwe manga mbade ne kwesa ngozola ba nkula goza nkula wano mu Dubai oka kati hakati ngabo mbuza na ikan kuzi chivu zone mu Dubai maze obanga ani ugane mu Dubai akawane banga inze ngati chitegeza ni miaka 5 chimanyi wano mu Dubai musubule sango mutamaze we miaka 8 na yenga inayo just ka politika chitufu anti sinzira ngai jola bambula mu chovula ba bato teke sa ku minzani pena nje Dubai teyo je Dubai te chinama teli mulamwa Ochisegera wesu dia kati ye kati omuntu ngo ya akoze statement ngeyo Dubai yonanga we yajivamu yajigula mukamotoka keye twalaudirira mwao kati manyo bagoyogera ko gwina badenjogera goyogera ko gwengo ngambira dala yenyini kati nze timo mu miyaka 5 je maze wano nkaka sanga twatude ku minzani ne mpita abalizi ngamba omumpa omeka wano omumpa omeka nizo kuba ngenda half a billion mbadenjagala kutuka kuchili cho ngali statement je ngiyo kozo jolibe njiyo ngende chigamba saka na jiwa nyo bude kwa ndaba wakatuli nganga wani mubiye kibubuka okay awi kwedoza it is possible okay and just mbade njaga la kunyo nyola chineji statement jo koze no mamba ine yeza kati goba dosu vilachi statement yeri valid na yeze goji buziza we kugambi na tino projections nane zembade nyina zili valid nti zitya kalike ngamya nti mu Dubai wo sango omuntu nga mazewe miyaka 8 nenga ina yoka politika mu atinga botunulya mane value je yakagula ka milioni 10 that two don't relate so
buli muntu gwosanga Dubai the presumption is ngatonda mutegera nnyo mwe benefit of doubt tayinzo kubalina obataina naye ate mwe benefit of doubt ya 50 tayinzo kubanga sente tali zikozesa mbutu kubalina kola chi buzikozesa katinze chene bulijjo chemanyi because mbadde nawe banga lyonna nenga chemanyi ndino oina ya kayumba somewhere karatenga na janzi mbe nyumba kati anti kati yako kemba Dubai na Jordan ni nyumba kati yako kemba de manyi karate sendinga nzira ba money flow ekola chiweli anga neweza na money flow eri kubanga osobola kwata milioni 10 mu mwezi oguzo bulungi no kwata milioni 15 oguzo bino kwata milioni mukago banyo bata zibawezo nzirabye ona daily yachitegera kati nga ngamba sente za timo azikola muti zigenda wa ninga bo mtaka gwana nyo echo tetugira nzi wa bakazi echo sicha akusedi nekati bwetwali mu motoka nga amazo kuocha nga sente ziguze mu kino zigenda kola kino nonda ge nyumba omutima gwa kakana ninga ba ha bwanga ina project nene bwetyo ekolewa minister neno no muntu mutufu okuba naye okitegeera kugamba naloze bintu binyi ne ngamba timaba dene project nene wat ngata nesomeranga mu kubanga bavuka abasinga kyasoko kulaga yagala kumanyise biki byaina biki okitegeera ali ku internet yoko ayogera nnyo weba nnyo naye tabanga yo kugamba bantu kubanga ne kino nkirese wano ndi kuchogera ko siro okikoze mu nsobi siro zanti bade ready okuchogera ko tomanyo wana kumanyo bachi nsanyusiza kitegeje njasi njisende obusu ngamba tatamula ne wanyigira zaka kabize kankureke kintu kimu nze sinjaga nya bantu buli omabe omuntu wabawe natandika okuselebratinga success ye obera mu chamo okuchinyigira naye ate kati ku bantu abamunga fe olusi kisinze njaganya nondeka mu bracket jonda bila mukozi tonyigira ayetu tobereyo ntosoa kumfitina mfuna mukozi woga ba ne kino kitimechi yanchi ya mukutwasa kibere ku bed space muchi mu mbadde nga mu fridge mulalo akafaka semba yo kubaka chafu mu Dubai nzize ku Brazilian akazimba akasemba yo kubaka chafu muchi mu Dubai nenga sento laba ambali nkola chi oganazo nzikola kati nzikola nzikasukawa Andi kati chobuja chibuzo buja chibuzo. Mwada aga manzimba kubo. Echo chibuzo ulio chene uze la katika nkubuli yeo. Chenja galo manjibu lijuo ndaba sentezi flowing amblamu bo. Nga ngamba ne sentezi. Kati nga nina kwen confirming andi sentezi no zikola chino. Chita licha hako sentezi. Echo chunga nakiriza. Sentezi ezi singo umunji zinzo kuwa zikola chino. Zikola chino. Nga teze entono kusentezi ndaba. Wachitegira. Kati we wandaga project eyo nenzika kana ngamba okay yes. Now he's a good person to be with kubanga chandi bade kya bulabe nnyo kubanga ndaba sente ezo ne tudde Kampala nga choyina bwe butaka everyone buys a property of land if you're abroad that is not a benchmark it is not a yardstick okupima omuntu nti alina yetaka boboli bulaya nga toyina taka kata tegoli bubi nnyo thank you kubanga milioni nya milioni tano gule taka webale nnyo webale so kati ochabale tuina kuma kingira mbo ina yo poloti bubiri no you must have bachita you must have an address ne zaka wotuwa nga tuogede ku banga longivite jemaze wano nebichi byenjikoleddemu a discussion indala cuz 5 years in Dubai this is not too much time katika kwa projection ya 5 years omuntu gezoze mu 5 years omwako gusoka nofu no mulimu nkutwala anti omwako gusoka ogumaze osasura banja kwa basinga mujira ku mabanja bagundi yewola ku kino walio kyusaviza gundi yakuwolayo omwako gusoka kukoseza kwetereza ofuna bulungi omwako ogwokubiri omuntu okusavinga 1 million ku average salary omuntu zafunanga yakayingira Dubai abatandika batandika ku milioni meka 2 kitundu 2 ekinene nnyongo ino omukisa 3 atawo we batono dala kitegeza osavinga wakati we mitwalo 8 kukakadde kitegeza omwaka
ye poloti je tukola chi je tuogera kwa chengeza omwaka mu myaka nge wakate barwadde te bakutadde ko buvunanyizibwa chitegeza kati zaka twatu otweka mu ezo possibilities chitegeza mu myaka esatu omuntu ekinene nyagula poloti mu Dubai yes chitegeza omuntu abale nnyo mu myaka etana azimba yaka yumba ka rooms esatu omfuna bulungi kati feu ya past that kati we ma we kulaga byenkulaga zaka ni nkula nga timbikwe de miyake etano ale kati nzemba si chali mweyo liji omfuna bulungi there are certain things guy it is kati, not a yardstick we bale nyuka kati bino si bintu byebuntu byakola mu miyaka wa de 10 nga amaze wano bya muntu kubanga werumya nnyo ngoma nye chigedero ekinene zwembera ku internet nenga abantu nyambala day to day bino era zaka bino bineko siza fire show bino byebita so ku nskask kati nayo na milioni musanvu okukola ebye bintu ziri yao student ozira ozira wazira chesikola zizo 7 million tesina chesikola bibi ya wana wabiza njina kwa school up bibi ni wali nesene za akola chi za agenda katina yali excitement omfuna bulungi na panikinga olwa cheche aliwo muko panikinge nyo nekola decision yechi enchamu and I lost 7 million out of nothing bino byinjugera ku bya miezi ebiri mabiri nayenga chikuru cha byo nawe ebiri we birera byange bigende Kampala disco sound ekola we bale nyo ne we ingiza 2.5 buli weekend sina rosi je ekola ndi biteke waka ne bikusa kadanke omfuna bulungi kati ogeza ku gamatino kati buno bulamu bwa fire show buta so kungu zengo ye bungu za garubini zetu mwana isambala gako. Sicha hava out. Rasunga, I have to keep up. What are you talking about when you're not in the industry? Sleep is for who? Chota ina, chota hava deyo. Sleep is for who? Thank you. You're always outside. Ka this money flow. Ate enkute munze nganze timunga nenda bawo ne nandi badde ndoze enkute munga 40% had I stayed on my former lane nga I just come on TikTok make noise and go back relax ate kati sengandira ndi bilala ne buli chinto chija munsa everything happens for a reason kwane china china chinga seko kubate kati wano ate sandi sisinkanye donizera thank you omfuna bulungi ale donizera ne na musinkana aneche yankolera chiga sate na kuchino chendo uwe la chenda firwa katika nkuli goma nyinga sende donzera ze ya kuwa sende zo sobulo kuzifu na muna kufisatu one, two, three days beba student basatu wachitege kanchi kumenyele mu sende ze ya mpade ze nakoze jo kata chitege de na ya ate sende ezo ze wakoze jo chisobulo kubelele chizibu ozikola mche wazikoze one time no zikwanga mugende mugule kino muchiteke nekata ate fire show lokumante ugaseka omuntu oyo center azikuwa ndikugamba ze center zotabela kona attachment ya amanyi chikwangira kutekinga decision wekuba kugula gate no jigula we bale eri obo ogyongeddeko de center no jokoze nyo chibaita kickstarting yankuwa teke yembarasi bati nga nina kuduka kuduka bozi dusimisini ndoja ocho jeo kuba ekintu kye naliko na ini nawe skati de miezi ndo zange sato wena ngangata nga cheni nokola ninashandika na sente ngachi nga nyinji nenga tezili weza achi eza wamu omfuna bulungi kati kino che yankolera cha kusikira sekerezo kujayo nezo okukulido we bale nyo kati nagata ko ugasiju kyate nakava muri yato eri ali successful Neka suka buka susi mama ze siso akweba za chimara. Kwa bintu bya finance tebyogerwa na yeye wagenda kuba awo mnyo mu ndakole chivuruwa ne Dubai. Aite tuchileke. Nenga abave bandi batwita abakodo. Zaka chenyagala okugamba abavubuka wano. Olaba nayomba mu ne micho. Kali nze yayomba ne kozeti yanzite yayomba nangi. My message was brutal but true. You had a clear message of what I was saying. Zaka, wano ya distiki yomuntu yenne yagende ewelu okukola, bakupimira Kampala. Echobera wongo chimani. Wane Dubai newo living a large, buli muntu akulinze budde wamwe. What's going to happen? Walo muntu naye mukomesezwe nga gamba, timo katigoza fabantu abali e Kampala tuina sente mukwano gwange chichicham.
nzisusula kufurumia statement fire watu wanti gira chena teke na yogeza ateka mkubulie olio kugende Kampala ngeche yochiga nechitegeza anti obulambo bukozechi buko miao you can still make it in Kampala omfuna bulungi zaka chengu gamba katika mkumenyele let me break it down for you omudu sende zako zesa okuja Dubai okuza sente meka miyo ni nga mukaga tugambe wogatako accommodation ni kulia bichi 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 katezo miyo ni mukaga sengo tandika mdaraja chapati nga buliku mwogu tandikize mitware atano ogubera mudala nga gwadala guwa kukua sente meka buliku mune guwa kukua mitware ejo bulirunako je mitware kumi nebili ouya bulungi omwezi obokola miyo ni satu nkubalide ka business akatono omfuna bulungi so teri yo muntu ntu wano we designating bokufunira tula ya bantu banji nyonge echeyo kibasaze ati ne badde kampani bachi making omuntu ego we ukola chi we gukusalako na ye chenizo gama chiri chimu intibo janga kuche wano ene kwata ye genda ku signifying anyo chicho genda okubere eri omanyi bachi abana abawala wano basingo kola ebintu byamanyi waka kozi wano watuka wano agwa mu relationship zaka nkubuli ya mazima gwenobera nga sente zizo zikola eh nogezaako kubanti osanyusa girlfriend ankuwa example naye ati nga girlfriend yeze bwazikola asanyusa mami we oba ategeka bulamu bwe omfuna bulungi kati gwe wetutu ukawa anolo kwantu bela tuina love tweteka mu position yokwagala okube okubeerawo ne bana abantu maintenance netani ko ku deep rooting akechu nchiwandi wadubira nacho nochigatta ku muntu omulala nga gogatta ko reda tena ine chimugenda ko ye nakola gwe nokona omfuna bulungi chen kugamba kati eche chintu oina kubera mugezi nyo ochitegeya nenga chen kugamba this is the reality chitwali nga bwagenda nga kusomero no yingira kusomero ngo inawo girlfriend pakwa de pocket money mutwalo na yeye wae bamwademeka mutwalo mmama akatuka first day okumusanyusa nosoka no mwaka 10 miezo chitegeza awezeza gumu chitundu gosigaze 10 miezo atera wakusanga ku canteen ayagalera omugulire echi echindazo bacha pati anywere kubuji omfuna bulungi goyongera kwesima ya yongera kola chi kati on top of that bukata ko lifestyle abantu bachovala zaka nosanga bavubuka nga afuna omutwalo gwa sente Nega omubuze ebintu byakoze mbulamu. Natewali. Taina tashwa abikulaga. Ejo changu nyo wane Dubai. Omubula bulungi. Botunuli obulamu bwa living akata muntu atandiko funa katika nkulage. Omuntu bwa bafune 13 asula mu partition. Oya bulungi naba asula ko partition 10 awali ko 2. Kati ya abala wabala ko transportation kulya asavinga kakadde. Neye rabide senga badafune 13 nga asula mu katanda. Abadde aja kusavinga milioni ezi. Mwumuta savinga milioni bide chitundu wanomani. Sente za haba nazo. Katu ya wafunanga kasamu. Kubate omuntu wanomudubai chena kumo tega joku mokora sende njezi kumo kutuma. Of course. Eyo code, eyo principle ya ulamu. Principle ya. Money, more problems. Si Dubai woka. More money. More problems. Si problems. Bulu woko la sende njini utani kwa zisa niko kute ya kupresho kule vinji. Biotandi koze. Katinze buli week. Emotoka einzo kuba endi yako kandave. Bila munga bibili muatani. Nite zikuruma. Siziroza nkezo mumafuta. Weba inyo nenga zigeenda. Mwaka kukwata 50. Einzo kuba kale yanga bibili. Buli week. Omwezi jemituale chinana. This is money I don't know where. You it get it from and where it's going. It is an expense that happens every month. Kadate wali umwana nga yeze sente zakolo omwezi nga za ino planning ila kobula mutabani wange professor wa mbane mitwaro usamvute ya gweda lunga woli ojiteke de kati obaze mafuta tobaze parking tobaze bichi weba denyo te food day 200 300 500 zigende chitegeza emoto kayonga yo liability eyo laya chi liability chitegeza emoto kanga yo zako mweze kuliaka kadeka send may you okay and you think you must have it oya bulungi kati wantuze kuchi ku status quo maintaining the status quo chechino mtu afunye mu send pressure ye chikuteka ko omfuna bulungi kuba kati wala abana bafuna milioni 5 bafuna abera mu flat nga yasula mu room yiye bien kugamba byaddala
aha nina tuina mukwano gafe je twagenda okay. Twagenda wa ojukirano mu biseera byao kutunda ticket twali fena tuina mukwano gagenda twagenda fena room ya tugama tatu sente meka ali bi bitano ya tugama bi bitano satu abili bitano aha izo mio ni bili ne chitundu za sasura room wulia bulungi but he gets the same sleep ngo murasura katana akenusu ebyo bina the sleep is different. Okay kale okay kale kangu game chino do you think how many hours do you spend in your bed Zach like maximum 6 per day at 6 hours worthy 2.5 million ask me how often do you sit in your sitting room but you have it. I rarely do. How often do I watch TV at my home? But you have it. Kwanza dile yange ndakandita mu bisi. Buli runako. Mbayo buvinga bandete de mere ku dining au ne injira nenzira yo ali kubulire ne editing yo. Buli kimu chokolo chikolera ku simu yo mu bulirivo. Ne o uli you deserve you oino ku ya ne dilo. Omfuna bulungi ka this is the choice that you make. Oya bulungi kati sengo otula wansi no gwa mweche dalo mulundi gumu kati ataka kankuleo principle ndale yo bulamu zaka okwetola kesanyu techitegeza anti weyongerako abagezi bokaye bajjo kategera kankwecho okulabirako sengo baddo ino abantu bogulire mmere ngo bagulirange mmere bulunaku ngo bayamba Teba kulimba anti wono olekerawo bawa. Ogenda kuba ne sente. Ale ziri sente zo badubalango bawa. Zigenda niko kubera ngozi na uzirabakawo. Sometimes the more jobera ne bintu the more jokomo kulwane nnyo kufuna sente ezo. Ne ade senga oyibade tebiriwo. The one ziri bye mungeri yemu. Omfuna bulungi wache nkugamba kati kimanyi bulungi webale nyo that is the principle of life ne mubyo nache njagala fena tegere baganda bang ladies and gentlemen nze sijerega muntu abadde ku ali ku cheyo chonna chokola chitufu obo ogaba maguru no shida obo oli musubuzi obo okola mba China wano mu Dubai twajja kunonya sente twagala sente twagala ekintu ekyo money sente wabula nja kunyigira nnyo omuntu kyajja okukozesa after nga sente amazo zikola ki you are not in competition with anyone seeing me in the bar every day si wake up current nawe bakuyita and we are not doing the same expense mind you Oh, you katengeli. Might leave 150 in the club and I leave zero balance in the club but we are all having fun and I am having it. More fun than you koja kula yende ku table yanga to manje bibude we bale nyo neze nga ndikuchakalira ku zero cost okiregera ondabe mu bale nene wandabe mu sky ondabe ku blow oasis nga nchakalira ku zero cost mwete ka ku pressure mwete ka ku pressure mugana ikankubuye zaka Kampala yejerega Kampala yejerega kuba Kampala yo jaba zaka nebo jingia no bukadde 10 sawen paso kuita ko miezi 2 ngato ina bien kugamba byaddala kuba buli obo image fana chyagala okusige kyo muntu avudde kunnyonyi echinzo kutwalira miezi 2 okugwamu eche chifana chocho kachoka okugwamu abantu atandiko kula bango omuntu abera kuchale echo obo kategede ken kugambye Bwoba wakavebweru noto nya kuchalo. Osoka noto ambulia kuchifana nchia gundi ya vabweru gundi ya vabulaya. Noto ambulia kuchifana nyecho kumane miezejo. Pake chifana nchio chisebe ngele ya wanuwa kumanyiza maso. Ngolea sebulo kusangana kwa wangu kumi. Nagamanti gundi. Gundi ya vila wali. Kati nimatani kukula wango muntu wa kuchalo. Echo chikutu wali le miezeji. Mweje miezebili. Sende zokazo obo spending zeko. Banjo chayo skamu omukono abakunyigidde abakuchayi bali daluva nyuma lwa miezi nge ine 5 negati nkubule na sente ziwedewo bila like a principle of life omanyi abantu abasinga bagamba ti si kirungi nnyo kulaga abantu your success abantu bayine mitima emibi it is true wachitegera yeah depending oli mu category ki Now, for example, Timo, you're living a public life. Mm. Ochitegera.
yo ori omuntu ali kwegamba kigambo kyo zunchenye no kozesa you are subjected to criticism or you are subjected to be talked about. Now there is a certain docket you're taking that you're subjected to be hired to do something. You reach a point where they even pay for you to make an appearance somewhere if you keep on building. Kakati, omuntu buli wobera mu perspective wetu. Nga toli nti sente ngeri gyozikola kusaba bantu out of sympathy. Sometimes you need to show people church to kucholi. Bachikoze sanga yardstick of measuring your worthiness. Ochitegeka kyo muntu wabera ukatinze. Nafuna nyo okukaya na ne mama wange ku posting enyumba yange. Ne abamu ku bantu abanetolode. Si kirungi tolaga nyumba abantu babi. Ekintu kyasikiririza mbu embanga sente nze nzikola nga nze ndi okugizimba kutoyinza kungamba nti ate nyinza oteekako ebuloka gwe n'olijjako. Era njimba njako jizimba. Ya. Ya. Ni mama wange yakaya na nyona ange. Ni mgamba mami. Nange sengana limu kwa nogwe saweyo. Ebi selebi. Wandi ngami. Nandi gami choko ze chicha. Mkati nzinga mkuburi ya mpaspektile na chinyo nyola mama wange na chitegea. Ni mgamba mami. Olabe erije tuli. Kyo ngamba chitufu. Na ye erije tuli. Macha nda izgwe nkoje so kuata. Obulangu. Katala kange. Na kantuke nkoje so kuata. Sina motoka, tambuza bigere, kati omuntu bwandaba, akoma, kali akavubuka akakatala, buba manyi ndi muki, mumuzanyo. Naye nze ate gwandaba nkutta akatala, kyekali okunkolera gwe tokimanyi ekiriwa. Bahi, kwa omuntu gwe nasooka okuposting ennyumba yange, buli muntu yeewuunya ne balamba bonna bangamba gwe musajja gwe. Okitegeera? Ne mugamba, kino ndi kukikola. Because, number one, I need people to know that we are not playing. Tulimukola. Yeah. Gunda wanti nsiba waka 24/7, but you don't know ntindi kuingiza sente zikusinga gwakera no linya kalifti buli lunaku. Yeah. Ne mugambe ekyokubi kigenda ku portraying my worthiness. Ti omuntu abadde andabanga akavubuka. Nja kunyumya naye emboozi nga ngamba onono omusajja gwenyumya naye musajja mukulu na mansion gyasetula paka tewali amanyi oba yagwa oba ekyalinga bweri kuba sinda mukulu wangaki kifaana njala naye mu bwongo okimanyi zakama ya ina kalina era mu byonna byo discussinga nange emboozi ya naye ina kyakoze mu sente ono zaafuna yote kyalimu okitegeera kati badengeza ko kulaga ndi nebo jango zize kumpangisa tonyoma tiao natagenda kola chi okitegeera sente kyenzi koleza nti manyere ku amanti njagala milioni 2 mbanchi tegeza kati nkulaga nti docket yogenze people need to know who the real person they are dealing with because sente zo zikola there is no any one moment you're going to reach a time munga wetaga sympathy kufuna sente ti munsondere konze cho nja kuba sikyasobola kuganeze kisobola sikifulumya ti munsondere mpito wano abazali nja kudayo kugu start zero nsike chapati kune sente zikola ki ezebeza wonti kati mukama abadde mulungi ebintu bize byekola sawa zino waliwe motoka kugamba ogenda kumpita okujja okutesa nange sende mikazi tugenda okolera kalango kugambe parking yange wedde ko ngenda eizo ngambe ngenda kusasulira parking endala obo ngambe bakuba fine ngenda kola ki zisasula nsigale wonge kyo kyo tuchaguli winzeko kati there is no way I am coming to you driving and you're telling me you're giving me mitwala 5 for kalango are you joking oboli imbamu nebo jango tambuza bigere omuntu kyangu nayo kola ki okunya ambazo naza ayagala neka toyinza kumpita wantu nenzi janga mvuga tino tamba sente za makuta nga gwanye taga zaka chona cho nyunyola kitufu che bayita living to your standard kuba no muntu nze nakola ko mu DSTV Uganda nga tukanika bisowani ebyo nga teka yo satellite sezo biche ebyo mambi abantu abantu abanga abasamne muganda upstairs to live very fine. Very, very fine. Nali nkola mu DSTV. Nze nkwata satellite zonna. Nso kwata ezaba Sudan, nkwata ezaba Ethiopia, nkwata buli kimu buli channel gyoyagala nso gikufunira. Naye nabikola nga bwogendera ku border omuntu akwe mitwalo 3. Bwogendera motoka akwe mitwalo 7. Kozolya alaba value
onfuna bulungi takulaba anga kavubuka vubuka kaze kweyiza mu bintu bye kalagane sign of professionalism mu kicho okola onfuna bulungi kati kankwe chokola iko zaka lwachi toli nyo ku pressure kugula kamera banga si efficiency ya kicho okola emala woli yes. Ko simu obado chimanyi tikasukula live budget shooting sa simu Nes, ye program esinze okulaba mu Uganda kitegeeza kinti tali ku pressure kuleta kamera nene nga ya Adija Kigozi Adija tonyiga mukwano gwange wado kimanyi muganda wange deriki aina kamera webale nyo sijikwata ngana ko kugama ne atengo so webale nyo nina access at any given time ne atenga si, olaba toina zero lwacho jugula yetagisa awori olaba ngokola ki kakitegeeza ki omuntu bwakulaba aina ku appreciating a productivity than a gadget onvuna bulungi cause eye simu yotunude sebo ye simu yatunula mu kamilioni ye tunula mu shiba ye tunula mu spice dan buyona awiro longoma bonna negwe buli international na gomani sita eye simu ya mutunula mu ne king promise thank you that's ne king promise Ah, there is Zakos. Zako or is at Dubai. Tocha ina chungamba. Tocha ina. So kadi kadi zaka. Abantu watunulie nyo productivity. Than what we. Kadi zaka nkwe chokwa bilako. Ndai kanze tikitoka. Asingo kubeda mubula mubu singo kubeda humble. Nenga ndai kanze omu kwa tikitoka asoro kulivingo mubula mubu li large. That is if I decide to. Fact. Oya bulungi. Neka chino te chiri kuunze, chiri kuwe like way of life jena choosinga, okulivinga. Chitegeza, sina kunenya asazeo kukola otherwise. That is if ye wabawu ya chichimule terechi. Esanyo. I'll rephrase, paraphrase the same words. My brother, gwe nabade njogera kobi ya yogera. Aina interview mji ya liko na agamba anti. Si uli muntu ya jaku cheyo, anti ya jaku noni ya nyumba. Na poloti. Wawulia bulungi. Abantu amu fetuwa jaku livinga buchi. Bula muu wafe. Eyo statement jenjo gira. Omuntu go so so kumensioni nga utandika show. Ye statement jiyakola. Wawulia bulungi. Mutufu mchamu. Mutufu. Katesa wenu. Is he caught up by what he said yes or no? I don't know. Oh, thank you. Kachengeza kugamanti. Nolu so solo kwero mutufu nengo li mchamu. Yes. Oh ya bulungi kati awo muzungu wa kugambira ekigambo ekiyitibwa choice. Ekigambo choice kigwayo kita. Even if you choose not to choose, you've chosen. Ofuna bulungi. Wenkubuuza ku iPhone ne Samsung olonda watch. No gamba tewali. Kitegeze. Kati life is what you is the choices that you make. Chosalawo checho. Tuso usalo katizaka nitugenda kanitunyua yoru kumi. That is our decision. Sente wezija, what do you use the money for? Wanwaluwa unagami ya wantua afunu umutuwaru, afuna kana afuna kasamu. Nyinga teyenka na kana kadama afuna rukumi, mchiyumba. Kuba kadama yachi mani, wakaya reka ye vizibwe binji, aina yo weta vuhuni. Sente yenga wajikula wajikula chi? Wajitereka. Ateka mkwene chintuwe chiara fact. Luwacha abantu abasinga seneze cheyo zibaita mungalo. The fact inti zaka maya aliku cheyo. Waliyo ba relativu. Abalo oza. Inti kati echo chechu gudeo zaka achokoze echi. Achimaze. Umvuna bulungi. Kati kasita olivi nga musake na ya gundi achimaze. Toso wala kubana send. Echo nchukubu ulira. Because one, you will always be center. And a starting point of everything. Umukoro kwa guwa ni kutuwa ni kamusoke mmukubide. Guwa ni nakula bati musoke mmukubide. Buwole mokufuru mabula keteo zaka. Tosora kuvano na sent. Zenina mula muwange. Ndibu alijira weno shuta jaku nyiga. Yagende Saudi Arabia nakula. Wawulia bulungi. Na yes sente zunanga weyazikula. Boyazi wele rangamu abana be. Na abana baba ganda bebo na. Nukula bilire waka. Webale nyo. Agendo kudo kuva kuchie yokude waka. Ngataina ya dechi kumi ya dane milioni ya mundo zanga no kuwela teko lachi. Tawela.
Kati abantu ababera ngeri nga basinza musinze gubateka kusiza siku dipi nebisigadde atuka wantala lina sene za kolachi zalina ayagala okuddamu okutambula ouya bulungi ngati yategeka adeka working capital kaso kumuza kunyonyi again omfuna bulungi abali abamuwana batandika kolachi kuseka omfuna bulungi nenga luli they were enjoying the dividends of your sweat ouya bulungi Chino chikugambira anu mvubuka gwandaba teri muntu anyigira muntu alina sente bwe kibanga che kisoboka okwesala ku bantu besaleko oba banyiga banyige bwolidda yongo wangudde mulidda mune mukola ki ne munyumya omfuna bulungi zaka kitegeza ki munsi muno principle soka munsenu kubera selfish you have to be selfish sometimes sigwo gendo male nyimbe zewa mwezo na sigwo gendo okwabye nyimbe zewa mwezo na sigwa gendo okole embaga z'abaganda obo na sigwa gendo okuja zako mtu yakwira wike wede ngali kapala agala kizibu cha mtwaro 10 utazimu watachagwa chagwa chitya yasala amageza machi kati wemo uwobera ano kucheyo nolowoza nti gobuli chindwe chigwayo gwo gendo chimaliriza mukwano gwango ogenda kola fetu kubakubalire emyaka jokoze chi joma zewano nenga byokoze tebikola chi Nze timoze sina mikwano, sina nganda. Owuya bulungi mukwano gwange. Nseneza inga bwenzi kola. Ntege kabula mu gwange after here. Bien kugamba bya dala. Ntege kabula mu gwange after here. So, ye ino kuwela motive. Buli muntu andabe yobera wongo uchimani. Minzani egenda kupi mwante nyonyo jiri nyoko miyewo. Kati zake sana nsoro kute ebintu byenkoze abantu bagambo laba tu abagambo iyo munabyabufuzi yafuna sente mu government nja galoba kange muko eyo yinzo kubera narrative yagaloba kange muko oshegera galoba kange muko ndabikola ngo mwaka gugwa ko kubanga ina kuba nate kiri biga yagaloba kange muko people need to know abantu sikulima abantu laba abantu laba abantu ngabali eyo ali London ali US nga ye palaudi ya Dubai tolina nze chongamba ku Dubai enesho fa watu lemo kolede Dubai petu bikoledeo we bale nyo ebya kulemo kolede Dubai petu bikoledeo omuntu chongamba omuntu alera nanto ina chongamba nze timo waliwo bane Dubai abantu nga bafuna emitwale 3 nga salary lwakuba just ba jeno wansi so to judging a Dubai according to the yardstick of omwana achali mu maintenance afuna kadeka mu emitwala bilo lozenti every person is getting that money buli mwezi abantu bali wana balina sente ezaddala ate kati abana batanzo kuna sente ntufu wane Dubai nga taina company jakolera nenga afuna sente bochiri ne so, tukole eh tukole tukole abantu tugende. Abantu tugene ndoza tuni mtazika mega producer 45 tugende eh tuina program egendo kutandika buli wa Sunday bajiita HV Dubai. Twagala abantu bamanye Dubai. Dubai elietia. Kale kirunyi tubawade ko just capriambo ndi. Abogera. Tetuli bubi. Thank you. Tetuli babubi. Zack. Nina akantu kenjagala oku. Akubagenda kawa kanya tetuli babubi. Tetusobola. Sika asobola kudda muku babubi. Oboka sala mukasale mu. Wagambia ina properties equal to half a billion. They are going to add you. It is subject to kuwakana. Echo chiche. Ya wakane nenga nze kugambye. Barista timo nizo kuba anyway statements ya jidamu ya. Jibagambye gwensange bani. Birekeza kabireke. Gwensange bani asinga tutambula ko street che chimu ne manya wetuge Uganda. Chituli che chimu muganda. Uliza mayanja. Tudukanange. Uliza. Omusajja ya gamba. Ngena kusoka nkole phrase eno mu luzungu tujize mu Luganda. Ya. Omusajja ya gamba. Jajjawe yatambulanga mailo 10 okugenda okola. Tata we yatambula mailo 5 okugenda okola. Yavuga Mercedes. Oya bulungi. Mutabani we avuga Ferrari. Oya bulungi. Naye ate mutabani wa mutabani we ajja kuddamu atambuza ebigere ng'agenda okukola amakulu g'olugero gategedde hard times create stronger men stronger men create easy times create lazy men
lazy men create hard times. Wakati agenda kusemba yo kwali lezeri ya jo kuba buli chimuchili ya nze buleti kacha fika techo chetuliko okatenge de ataka bado chimanyi familia ye wafe sembule bali mu familia ya sembule yenyine omugaga sembule company jo manye bali mu familia ya pera mu chikache wafa bali ne linya maguru tuli aba mze ne tata wa basembule fact. Come on.